Abalunji abanyumirwa embozi ennunji ziba zikuteredwayo Ugandan lifestyle abana bakutera embozi enyuma no subscribing no tebowa yoneyo joboli kubanga nange mberako kuberako binji binji mwana mlenzi Emma Waswa mwana mlenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Hidira Chima so mipano jafe mwana abali mu diaspora chobokola Bera konyo ku Uganda lifestyle. Kubira wa mabalu wa gemba kusomede. Bakutera ko mziki ogwa kabi. Olugambo lwe Uganda. Lubeno kwa. Ha, ono ya yombye nani. Ono ya lwani nani. Ono ya fungidwa. Ono vamuchaye. Byonna obisanga koko. So my just subscribe. Obereko ku Uganda lifestyle. Nze Rebecca Jingle.